pamu misa zona. Tosubwe kitambiro cha misa buliruwa sande wano ku Delta TV tukore esawa nyezo kumacha. Kume bisubizo vyo wasubiza mgoba tizibwa. Delta TV tukore. Tulibabera tuweleza ye. Olwe million rejo. Olusiwe tuweda bida. Ensine tutuwala. Neutabera baka tonda. Katusoko kwe tonda. Katonda wa fe alioka uliri saleno jetuwelezayo kumachagalero neto ndela katonda omuinza wa avulikantu nambwe katonda wa fe tinyono nyenyo mkuloza mkukira mkukora ne mkutaka unsinzi kutaka chepe ne Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatirwa ekisa atusonyiwa ebibi byaffe atuse mu bulamu obutaggwaawo. Twegayirire ayi Katonda gwe yatabaganya oluse lw'abantu naawe mu ngeri eyeewunyisa ng'oyita mu kigambo wo tukwegayiridde abantu bo abakristu bayamba okweyuna ennaku enkulu eziri mu maaso nga bakwemaliza nga bakkiriza n'essanyu. Tuchikusaba nga tuita mu Kristo oyo mukama waffe. Amen. Yet so much. Byetusoma mu kitabo kya Samweri omulanzi omutwe gwe 16. Mu budde buli Omukama yagamba Samweri nti juza ejjembe lyo omuzigo ojje nkutume wa Isaya owe Betelehemu kubanga nneefuniddeyo kabaka mu baana be. Bwe baali bayingidde
n'alaba Eliyabu ne yeebuuza nti, omusige w'Omukama ye wuuyo andi mu maaso. Awo Omukama n'agamba Samweri nti, tofa ku ndabika ye yadde ku buwanvu bwe, kubanga simulonze. Sironda nga nsinziira ku nfaanana ya muntu. Omuntu y'alaba ebyo ebirabika, naye Omukama y'atunuulira mutima. Awo Isaaya n'aleetera Samweri batabani be omusanvu. Ye n'amugamba nti, mu bo bonna Omukama talina gw'alonzeemu. Samweri kwe kubuuza Isaaya nti, batabani bo bonna wano we bali? Ye n'addamu nti, wakyasigaddeyo omuto akuuma endiga. Samweri n'agamba Isaaya nti, tuma bamuleete kubanga tetujja kutuula nga tannatuuka wano. Awo n'atuma ne bamuleeta. Yali mumyufu nga mulungi okulaba era ng'amaaso ge gasanyusa. Samweri n'addira ejjembe omwali omuzigo n'amusiiga ng'ali mu baganda be. Abooluganda, ebyo Omukama y'abyogera. Oluyimba olw'okwebuulirira. Zabbuli eyabiri mu ebbiri. Ekiddibwamu, Omukama nnunda, mpaawo kyenjula. Omukama nnunda, mpaawo kyenjula.
ntegekera olujjuliro ng'abalabe bange batunula omutwe gwange ogusiiga omusigo ekikompe kyange Somo eryokubiri. Zukira mu bafu, Kristu anakutangaza. Bitusoma mu bbaluwa Paulo mutume yawandiikira Abefezi, mutwe gwa kutaano, olunyiriri olw'omunaana okutuukira ddala olw'ekkumi n'ennya. Abooluganda, edda luli mwali nzikiza nsa, so kati muli kitangaala mu Mukama. Muyise nno ng'abaana b'ekitangaala. Anti awali ekitangaala tewalema kubaawo bulungi bwonna n'obutuufu n'amazima. Mugoberere Katonda ky'abaagaza. Ebikolwa eby'omu nzikiza, ebyo omutali mugaso, muleme kubyetabikamu. Mubivunaane buvunaanyi. Mazima bye bakola mu mankweto eyo bikwasa n'ensonyi okwogera. Kizira kujja mu lwatu ng'ekitangaala kibyerula. Buli kyonna ekyerufu kifuuka kitangaala. Kibava bagamba nti, zuukuka mu tulootwo, zuukira mu bafu, Kristu ajja kutangaalira ku ggwe. Abooluganda, ebyo Mukama yabyogera. Abooluganda, musanyu eringi ffenna tusituke okwaniriza mwoli agasanyusa ag'evangiri. Nancy Kirisari Vanetti.
Yagenda nanaba nalaba omukama abere namwe ebigambo byevangeli ya mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Yohana mu budde buli Yesu bwe yali ayitaayita nalaba omusajja eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso abayigirizwa be ne bamubuuza nti muyigiriza ono okuzaalibwa nga muzibe w'amaaso ani yayonoona ye nandiki bazadde be Yesu n'addamu nti ono tayonoonanga newankubadde abaamuzaala naye gwaba gutyo ebikolwa bya Katonda biryoke bikolebwe mu ye Festrema kukola mulimu gw'oyo eyantuma ng'obudde bukyali misana ekiro kijja omuntu kyatayinza kukoleramu nga nkyali mu nsi ndi kitangala kyayo bwe yasirisa ebyo n'awanda amalusu ku ttaka n'akolamu ekitoomi n'asiiga ekitoomi ekyo ku maaso ge n'amugamba Nchigenda onabe mu kidiba kyesilowe ekivunulwa nti mutume ye n'agenda n'anaaba n'adda ng'alaba ab'omuliraano n'abalala abaamulabanga ng'asabiriza ne bagamba nti ono si ye wuuyo eyatuulanga ng'asabiriza abantu ne bagamba nti ye wuuyo abamu ne bagamba nti ye wuuyo ko abalala nti n'akatono mpozi amufaanana bufaananyi naye ye n'agamba nti ye nze ne bamugamba nti amaaso go gaazibuse gatya ye n'addamu nti omusajja oli ayitibwa Yesu yakoze ekitoomi n'akinsiga ku maaso n'aŋŋamba Tigenda mu kidiba kyesilowe onaabemu ne ŋŋenda ne naaba kwe kulaba ne bamugamba nti ali luuyi w'oyo ye n'abagamba nti simanyi awo yali muzibe ne bamutwala eri abafalisaayo olwo Yesu lwe yakola ekitoomi n'azibula amaaso ge lwali lwa ssabbaato Abafalisaayo nabo era ne bamubuuza nga bwe yazibusa amaaso ye n'abagamba nti yantadde ekitoomi ku maaso ne ndaba ne naaba kwe kulaba abamu mu bafalisaayo ne bamugamba nti omuntu oyo atakwata ssabbaato si wa Katonda abalala ne bagamba nti omuntu omwonoonyi ayinza atya okukola ekikuuno ekyenkanidde awo empaka ne zisituka mu bo era ne baddira eyali muzibe nti oyo yakuzibudde amaaso omugambako ki ye n'abagamba nti mulanzi abayudaaya ne batakkiriza ng'omuntu oyo yali muzibe w'amaaso n'awona kwe kutumya abazadde be ne bababuuza nga bagamba nti ono ye mwana wammwe gwe mugamba nti yazaalibwa nga muzibe w'amaaso kaakati alaba atya abayudaaya bo ne bagamba abamuzaala ne bazadde be ne bagamba nti tumanyi ng'ono mwana waffe era nga yazaalibwa muzibe w'amaaso naye okubanga kati atunula
chetuta manyi ne yamuzibudde amaaso festumu manyi mumubuze anti mukulu yeyogerera bazadde be kibava bagamba kibava bagamba batyo lwakutya abayudaaya kuba abayudaaya baali beekobye okugoba mu sinagoga buli muntu aligamba nti Yesu ye Kristo bazadde be kibava bagamba nti anti kasita mukulu mumwebuulize ate ne bayita eyali muzibe w'amaaso ne bamugamba nti wa Katonda ekitiibwa ffe tumanyi ng'omuntu oyo mwonoonyi ye n'abagamba nti oba mwonoonyi simanyi manyi kimu nti nze nali muzibe w'amaaso kaakati ndaba ne bamugamba nti yakukoza atya yakuzibudde atya amaaso n'abaddamu nti namaze dda okubategeeza timwagala kuwulira mwagalira kyate okuwulira ogwokubiri gamba nammwe mwagala kufuuka bayigirizwa be awo ne bamuvumirira ne bagamba nti ggwe oba gw'oba obeera omuyigirizwa we naye ffe tuli bayigiriza ba Musa ffe tumanyi nga Katonda ayogera ne Musa naye oyo tetumanyi gy'ava omusajja oli n'addamu n'abagamba nti ekyo nno kitalo mmwe obutamanya gy'ava so nga yanzibudde amaaso ate nga tumanyi nti Katonda aboonoonyi si baawulira wabula omuntu baweereza obulungi Katonda n'atusabye alagira oyo gw'awulira edda n'edda tibaawuliranga ng'omuntu yazibula amaaso gw'oli eyazaalibwanga muzibe singondo tabadde muntu wa Katonda tiyandinzizza kubaako kyakola ne baddamu ne bamugamba kigwe yazaalibwa mu bibi wenna n'ojja oyigirize ffe ne bamusindiikiriza ebweru Yesu n'awuliranga bamugobedde ebweru bwe yamusanga n'amugamba nti ggwe okkiriza omwana wa Katonda ye n'addamu n'agamba nti ssebo yaani ndyoke mukkirize Yesu n'amugamba nti omulabye n'okumulaba ye wuuyo ayogera naawe oli n'agamba nti nze nzikiriza ssebo n'avunama n'amusinza Yesu n'agamba nti eno y'ensonga gye najjirira mu nsi muno abatalaba balabe n'abalaba bazibe amaaso abamu ku bafalisaayo abaali awo naye ne bawulira ne bamugamba nti kazi naffe tuli bazibe b'amaaso Yesu n'abagamba timubeera kubeera bazibe b'amaaso timwandibadde na kibi naye bazibe b'amaaso timwandibadde na kibi naye kaakano kubamugamba nti tulaba ekibi muli nakyo ekigambo ky'Omukama kituzibula amaaso gwe bulokozi bwaffe gwe bulamu twesiimye nnyo Kristo abawuliriza by'oyogera ne babitusanga boyagala lero tusoso okusoma misa wano mu kasidro yerubaga nga tewali bantu olw'embeera eri mu nsi ey'ekirwadde kya coronavirus misa tugiweereza butereevu ku mikutu gy'empuliziganya
olukwe tangira obulwadde bwa coronavirus obukute jembe munsangi zino. Twasabiddwa era netuwebwa ebyokugobererwa byetuteekeddwa okutuukiriza butiribiri okuva mu gavumenti yaffe, okuva mu Uganda Episcopal Conference, ate naddala eri mukadde waffe Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga, Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala. Ssaabasumba abatumidde nnyo ddala, Ssaabasumba ali naffe ng'atusabira mu bitambiro by'emmisa by'aweereza n'essaala z'asoma obudde bwonna, era atusuubiza otusabira mu kadde kano ke tulimu akadde akazibu. Era atukubiriza okubeera n'okukkiriza, okusuubira n'okwagala Katonda waffe awamu ne bannaffe mu budde buno. Tukkiririza mu Katonda waffe oyo eyatutonda, gwe tusuubiramu ebirungi n'okwagala, era nga naffe twagala ne bannaffe naddala mu kadde kano ke tulimu aka coronavirus atutigomya. Ssaabasumba atukubiriza okwettanira ennyo okusomera mu maka gaffe nga tusoma essaala zaffe ez'ekisinde ekyokumakya n'ekyolweggulo, nga twebuulirira ku kigambo kya Katonda ayina okufuna Ukalisitiya n'okufuna kominio ey'okwegomba mu kadde kano ke tulimu. Essomo lyaffe erisooka erivudde mu kitabo kya Samwiri omulanzi, tuwulidde okulondebwa n'okuyitibwa kwa Dawudi okuva mu baganda be bonna. Omukama n'amusiima wadde yali muto, era n'amufuula kabaka. Naffe tutyo tuli Bakristu lwa kisa kya Katonda. Omukama yatusiima n'atulonda n'atufuula bakabaka, n'atufuula abasosoloti, n'atufuula abalanzi olw'abatiisimu gye twafuna. Tulina nno Katonda okumuweereza kubanga yatulonda lwa kisa kye, si lwa kuba nti twali tusaanidde. Essomo lyaffe eryokubiri litwolese nti ffe abalonde ba Katonda tulina okubeera ekitangaala eri abalala mu nsi muno, nga buli atulaba alaba abantu ba Katonda era afuna ekitangaala anti ye Kristu. Moto y'ensi yaffe eno Uganda eri ku lwa Katonda na nsi yange, for God and my country. Twekwasa Katonda weyatuwa omwana we Yesu Kristu abeere ekitangaala ky'ensi, naffe mu bikolwa byaffe mu mbeera zaffe tusobole okubeera ekitangaala ekyakaayakana eri abalala. Kale n'okubeera ekitangaala, tuleke bino wammanga ebitujja mu kitangaala ng'okulya enguzi, ettemu, obukyayi, obutayagaliza, okuvumagana n'okukola byonna ebikontana n'ebiragiro by'Omukama. Mu vanjiri Yesu awamuzibe okulaba, Yesu awamuzibe ekitangaala, amuzibudde amaaso. Abadde muzibe musanyu ogiyitirivu n'okukkiriza, ajulidde Kristu eri abakungu b'ebiseera ebyo nti Kristu yamuwadde
okulaba nti Kristu ye mulanzo omukulu. Wade Kristu omulimu gw'okuwonya yali agukoze ku ssabbaato, ekyali kimenya amateeka n'obulombolombo by'Abayudaaya olw'okwagala kwe yalina ku mukulu ono eyali abonaabona. Yeerabira byonna n'amuwa obulamu. Tuli bazibe mu bingi mu nsi muno. Kristo atukowoola ku lunaku luno na bulijjo tudde gy'ali atuwonye byonna. Ajja kutuwonya kasita tunaaba n'okukkiriza mu ye. Twesabire n'okukkiriza ku lunaku luno. Tusabe Katonda waffe oyo awadde muzibe okulaba naffe ab'ensangi zino naddala ewaffe ono mu Uganda atugula amaaso. Katonda waffe oyo atugula obwongo eddagala lya coronavirus tulizuule. Tusabe Katonda atuwe tutegeere era tukkirize byonna ebitulambikiddwa mu kutangira ekirwadde kino ekya coronavirus, abamu bye tukyasaagiramu anti tuwulidde nga minisita atubuulira nti mu Uganda kesi esooka erabiddwa. Tusabe ensi eno ekutte ekizikiza kati olwa coronavirus, kubanga ebintu byonna kati tusobeddwa, tubuutikiddwa ekizikiza. Oyo Katonda waffe Omukama ajje atuwe ekitangaala tuwe okutegeera. Omukama ekirwadde kino akiggyewo, atuwe obulamu. Tuweereze Katonda waffe mu ddembe era tusobola mulangirira wonna. Tusiima emikutu egy'empuliziganya mu kadde kano olw'okutuyunga n'abo abali ewaka mu kaseera kano, nammwe mwenna abatulaba n'abawuliriza misseno. Tubasabira Omukama abawe ebirungi eby'omubiri n'eby'omwoyo. Ate mu mbeera eno gye tulimu tulowooze nnyo ku bannaffe abalumwa ekirwadde kino, tulowooze nnyo ku bannaffe ababajjanjaba era tubasabire, era tusabire nnyo ne bakakensa abanoonyereza bazuule eddagala erinawonya ekirwadde kino. Tukoola abajulizi ba Uganda abatuukirivu batudduukirire, n'ennyaffe Maria nnyina Katonda atuwolereze eri omwana we, tusobole okutegeera ne Katonda ky'atwagaza mu kadde kano, tukitegeere bulungi. Katonda waffe tumuweereze mu bulamu buno na buli obulijja. Omukama abeere nammwe. Amiina. Tusituke n'abooluganda twongere okwatula nga bwe tukkiriza mu Katonda omu. Nzikiriza Katonda omu eyakola eggulu n'ensi ebyo n'ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'Omukama omu Yesu Kristo Omwana omwati owa Katonda batiddwa gwazaala n'emirembe gyonna. Katonda abamu Katonda ekitangaala ekiva mu kitangaala, Katonda ddala abamu Katonda ddala eyazaalibwa azaalibwa atatondebwa yeye paatirirwa akabonaabira mudala byonna bwe byakolerwa
kutulokola yava mugulu naka nafuna olulimali omberevu kubamwoyo mutukirivu nafuna omututu eolo yafe yakomerera ne kumusalaba nabonabona kunyonebe jya mbosi pilato nazikibwa nazukira kulesatu nga wecyami wandiko analinnya mugulu atasobwa jyoba batiri analijja okulina ekitiibwa okulambulambula n'abavu obwakabaka bwekitulikwawo nzikiriza ne mwoyo mutukirivu omukama era w'obulamu ava mu patiri ne mwana wetusinza wamu ne patiri ne mwana ne tumugulumiza kimu eyayogerera mu balanze nzikiriza n'ekereziya omu omutukuvu katolika eyava mu batume yatulabatisimu ebyensonyi ebini yaliira okusukira okw'abafu n'obulamu okw'emirembe egirijja amina. Abooluganda abaagalwa, weewaawo tulagira okwegayirira bulijjo, naye mu budde buno obw'ekisiibo, mu budde buno obw'ekirwadde, tuteekwa okusinzaawo okwegayirira Katonda Kitaffe nga tussa kimu n'Omulokozi. Tusabire Kitaffe Papa Francis, abepiskopi, abasaserdoti, bannaddiini n'abasomesa. Omukama abanyweze mu kadde kano akazibu, ng'abakristu bali mu kutya olw'endwadde enzibu. Omukama abawe amaanyi okugumya eggana. Tukikusaba, ayi Mukama. Tusabire abakulembeze b'amawanga nga bali mu kadde kano, mwoyo mutuukirivu abawa obuvumu n'amaanyi okutaasa abantu ba Katonda bonna. Tukikusaba, ayi Mukama. Kitaffe omulungi, tukukwasa abantu bonna abakwatiddwa ekirwadde kino ekya coronavirus. Obasuuse bawone, era wa abasawo amagezi bafune eddagala. Tukikusaba, ayi Mukama. Kitaffe bonna abafudde obulwadde buno, basaasire obawe ekiwummulo eky'emirembe. Tukikusaba, ayi Mukama. Naffe ffenna abeetabye mu kitambiro kino ekitukuvu, tuwe okulaba, tudde gy'oli bulijjo, otuwonye, tukole ebyo by'olagira. Tukikusaba, ayi Mukama. Ayi Mukama, tukwegayiridde abantu bo, tuwe okukyukira gy'oli n'omutima gwaffe gwonna, era olw'ekisa kyo tufune gye tukusaba. Tukikusaba nga tuyita mu Kristo oyo Mukama waffe.
Baganda bange mwigayirire Katonda patira muyinza wabule kantu asime ekitambiro nze namwe kye tumuweereza. Ayi Mukama tukuweereza n'essanyu ebitone bino omuva okulokoka okutaggwaawo nga tukuwanjagira otw'okubisaamu ekitiibwa n'okubyeyamba okulokola abantu tukikusaba nga tuyita mu Kristo oyo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Ng'owama kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala mwe mutuviira n'okulokoka. Ggwe Omukama Patria omutuukirivu Katonda omuyinza wa buli kantu so wannaku. Ffe okwebaza bulijjo na buli wantu. Garuta Mukristo Mukama waffe eyefuula omuntu n'addira bw'atyo abantu abatambulira mu kizikiza n'abatuuza mu kitangaala eky'okukkiriza abaazaalibwa nga baddu ba kibi ekya ddi na ddi olw'okunaazibwa mu mazzi agabazaala ogw'okubiri byebafuula abaana ba Katonda abeebonanye eby'omugulu n'eby'omu nsi tebiva bikuyimbira oluyimba olujja nga bikusinza naffe twegatte ne bamalayika ab'omu ggulu ne tukoowoola obutaweera nga tugamba nti Oh.
Chitufu ayimuka mori mutukirivu gwensulo y'obutukirivu bonna. Tukwegayiridde ebirabo bino biweko mwoyo bifuke bitukufu tufune omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo eyali agenda okwebwayo ngunaabuna kweyesimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole muli oku kino mwenna anti kino gwe mbiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro ne kaliisi era ne yeebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno ekaliisi emusaayi gwange ogw'endagaano empya ateey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kino mukikolanga olw'okunzijukira. Ekyamagero eky'okukkiriza. Tulangirira okufa kwo wayo Mukama twatula okuzuukirakwo tusaatira olijja. Kale naayimukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu n'ekaliisa y'okulokoka nga tukwebaza kuba tugwanyiza okuyimirira maaso go n'okuweereza. Tukwegayiridde ennyo nga tukwesengereza ffe abagaba nombi n'omusaayi bya Kristu mwoyo mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jukirai Mukama Kereziya bunye nkulungo y'ensi mujjuze nno okwagalana wamu ne Papa waffe Francesco n'Omwepiskopi waffe Ssaabasumba Sepiriya na bonna abaakwawulirwa. Jukira ne baganda baffe abeebasenga basuubira okuzuukira bakkirize bajjo gyakayakanira mu kitiibwa. Jukira n'abafu bonna bewagira ekisa mu kufa naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire tusaanire okugabana kulama obutaggwaawo okukuteera n'okugulumiza oba ne Maliya omberevu omutuukirivu nnyina wa Katonda ne Yozefu bba n'abatume abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyidde obwedda bonna nga tuyita mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda paatira omuyinza wa buli kantu abali ekimu ne mwoyo mutuukirivu mu Kristo ono mwayita okufuna n'ofunamu naye era mu ye mwofunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Amina. Katwegayirire nga Mukama waffe Yesu Kristo bwe yatuyigiriza okwegayirira ffenna tugambe nti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bubujje iwe yagala bikolebwa mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe ya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bibi. Ayi Mukama tukwegayiridde tulokole mu bibi bwonna tuyambe tubeere mu ddembe tugirire ekisa tubone ekibi ennaku zonna tutebengere awatali kutabuka n'akamu nga tulinda okwesima kwatusuubiza n'amatuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Gwe Kabaka ow'obuyinza ow'ekitiibwa emirembe n'emirembe. Ayi Mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange totunuulira bibi byaffe naye amaaso gazukkiriza kwekereziyawo kkiriza okumwa emirembe n'okussa ekimu nga bw'oyagala gwawangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Amin. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Yeah.
kaligawa katonda uno ajawo ebibyensi besimi abatudda kumbagene ya kaliga ayi mukama sikwa ndibwe mwami obagera bugichikambo omwe mwami Katunda
Gwatanga azabuli muntu ajja mu nsi muno. Tukwegayiridde. Emitima gyaffe gitangaze. N'okwakaayakana kw'ekirabo kyo. Tulyoke tulowooze ng'ebituufu ebikusanyusa gwe ow'ekitiibwa n'okwagalira ddala mu mazima tukikusaba nga tuyita mu Kristo ye Mukama waffe. Amina. Tuleku katono tuzize obulango buno etwagala okwebaza Chancellor w'essaza ekkulu ly'e Kampala Dr. Pius Male atukulembere mu kitambiro kino. Tweyanzege ate ne twebaza nnyo bannaffe ab'emikutu gy'amawulire abafubye okukola kye musobola okutuyunga n'ekereziya yenna wa Katonda ali eyo. Twagala kwebaza nnyo aba Delta TV, BBS, NTV, Archdiocese and Studio, Monitor Press, Bukedde n'abalala besobodde kutegeera. Bannange mwenna tubebaziza nnyo. Mukoze ky'amaanyi nnyo ati naddala mu budde buno. Era twagala okubategeeza nti buli lwa Sande ku ssaawa nnya tujja kubanga tuweereza ekitambiro kya Misa. Ekyokubiri twagala okukakasa ekereziya yonna nti yadde the physical church, the doors are closed, but the spiritual church is alive and active. Ekereziya nzigale, abantu temuli. Ekereziya gye tulaba eno miryango migale, naye ekereziya ow'omwoyo mulamu era akola. Era twagala okutegeeza ensi yonna nti abasaserdoti baffe bonna nga Ssaabasumba bwe yalambise bagenda maaso n'okusoma ebitambiro bya Misa privately oba bokka na bokka. All the priests are still going on saying private masses for all the people. So ne tubasaba nti mubere bagumu. Do not be afraid. The church has not closed, but the priests are still going on saying mass for all of you. Era ne tuddamu okubakubiriza nga Ssaabasumba bwe yalambise nti musigale mu maka gammwe nga musoma essaala ez'ekisinde ku makya ate n'olweggulo. Era tubakubiriza okusinziira mu kitongole kya Abasamaliya abalungi mu ssaza ekkulu ery'e Kampala nti mukadde kano abaana nga bali awaka, abantu nga tebakyakola, abantu nga tebakyalina ssente za kulya, tubakubiriza nnyo nti buli alinawo kaalina akagabane ne munne mu kaseera kano akazibu. Ekitongole ky'Abasamaliya wonna mu ekereziya kitandise enteekateeka eno ey'okunoonya obuyambi ate okubutuusa kw'abo abanaaba batafunye ke balya oba ke banywa. Nammwe ne tubakubiriza nti omutima ogwo tugwetaaga nnyo mu kaseera kano. Abalinawo akaweraawerako tukalyeko mpola ate nga batugabane n'abalala batalina. Era ne tubakubiriza abaana baffe bangi bakomyewo awaka ate ebyokukola si bingi. Muteekewo programs ennungi ku TV ate n'ebyempisa ennungi mu maka abaana baffe baleme kwonoonekera mu budde buno. Tuddamu okubategeeza nti wano mu Lutikko e Lubaga tujjanga kuba ne misa ku ssaawa nnya buli lwa Sande ate buli lunaku ku ssaawa emu ey'okumakya emisa ya Luganda ate ku ssaawa musanvu emisa ey'Oluzungu naye ng'erimu private. Ejjanga kubanga eweerezebwa ku YouTube ate ne ku Facebook yaffe. Awo nno tubasaba omwongere okugoberera ate tugende maaso n'okwegayirira Katonda atutaase tuleme kutya, twesige Mukama ng'abo abali ku lusozi Siyoni nga tumanyi nti Omukama atulabirira ne bwe tunaatambulira mu kiwonvu ekikutte enzikiza. Tetujja kutya kabenje kubanga Omukama ali naffe. Mwenna mwenna mbaagaliza Sande ennungi. Tusituke tufune omukisa. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Paatiri, Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakeko ate gusigale nammwe ennaku zonna. Amina. Misa yaffe wedde, musigale mu ddembe lya Kristo. Katonda yeebale. Amawulire
tulina ukopi ya samoni omkuru vya igiriza avajagala mwezo kujifunanga tufurumi wano mwebale nye mwebale dara ila tusinkaneko tuongere 3 years how we are going to do this work. Thank you so much.